kakati taata Mukama yanvuga nantwala ku kanisa emu mu kibuga wano era kanisa eyo mu buli wasijiyingirangamu naye njimanyi kubanga n'abantu benfunye abaze mu counseling ababadde babeerangayo kyembagamba oba kyenali njogeddeko kyennyini kyebalabayo nangamba Roni muli mu muzannyo nange nangattiramu awe mu miggo muli mu muzannyo mugaanyo kola kyemulina okukola bano bannabbi b'obulimba bali equipped. Number 1 baba wadde sente emagombe baba wadde obugagga emagombe baba wadde fame balina amafuta nti ogenda ekigere ne kiwonerawo okitegeera taata ayongere okukwata kukumira ebyamagere ebirabwako bakola ebyamagere ebiri magical nti olyaze nebbwa ne libula okitegeera taata nawonerawo now and then ku sport nangamba nti naye mmwe mukyebase ekkanisa yange lwaki yeebase njogera ekkanisa tetwogera ku bizimbe twogera ku ggwe njogera ku nze yeekalo ya Katonda entukuvu mwatuula omwoyo omutukuvu mwatuula nangamba nti ekirala bakuta abaana balina abaana baabwe batraininze nangamba nti ekkanisa mutraininze baani kanisa mukubonero bwemufuna misota kubanga sitaani yatuula mu kanisa eyo kati akabonero akasooka musota muloota eminya makovu manya ndi wakyamu musumba akukyalirako ajja mbirooto n'akulerako n'akukwa xpotv to the world. Mukama waffe Yesu yeebazibwe atukuumye n'atutuusa ne leero nga tukyali balamu naawe atulaba nsuubira oli mulamu omufu talaba nkwebaza okikolanga entakera obutakoowa si walala xpotv tuli ku YouTube nkusaba subscribinga kikola nnyo kigattako nnyo kunze naawe ku Facebook gye tuli TikTok nate ngo bye bumale ne musumba Roni tubeeke ensonga endala ze tutaanya ngenda kusaba babikunyumidde sharinga ne munno akalabe oba oli awo ayiga ekyotegedde olwaleero naye kimugatteko nga tannatubuuzaako tuli ku Ubuntu nga bulijjo hotel esangibwa Lugala gwayagala kusula byakulya bisufu kwewummuzaamu bepono okukola meeting oba pate yonna eya buli kika asobola okubakubirako ensonga ezo ne muzikwasaganya bulungi abazadde eno taamu yakuyita fiizi ndooza tukateekeyo maye batera okugamba nti ne bwezinywa kasataamu si yakuyita third taamu eba yakuyita so omwana mutwale ku Cambridge nkusabye gezesa gwajjo w'obujulizi mwe bwenna ba diehard essomero liri ku musingi gwa Katonda sijja gamba gwa ddiini gwa Katonda kitegeeza gwaniriza buli nzikiriza eyaniriza buli nzikiriza ya muntu okitegeera kuba oli mu Katuliki bamulera mu Katuliki bwe mulokole musiraamu Cambridge bakubire omwana talina kyatwala ku ssomero okujjako ye n'ebisale eby'essomero bakubireko musumba Yesu yeebazibwa Mukama yeebazibwe bigenda biti ebyo si bibi taata obuweereza tutambula mpola mpola sebo twebaza Katonda abantu beeyongera okulokoka amen tubeyongera nolwo neyampereza obubaka nangamba nange nze kanzire munjatuza bafunye bangi n'ayatula si kibi okuddamu okwatula n'oba omaze emyaka mingi mbulokole kubanga kibanga kuzza obulokole oba okulokoka okwatula oba olina okuzza endagaano gizza bujja buli lunaku ne bw'oba owulira nga baatuza abapya nawe yatula rebranding yes mu Kristo yes tovala bali abasambize bo buli mwezi nga guvaayo guboneka gukola gutya baba kosa daka ze bakola okuddamu okweddaabulula okunyweza endagaano yaabwe n'ekyo kunyweza endagaano yaabwe nekiri kye bakkiririzaamu naye ffe abaana ba Katonda tetubikola era baga kati abatula obulokozi muwanike emikono ne bwe batowanise naye bagamba nti muddemu ebigambo bino oli n'abunira nze nayatula dda yes ni kuza ndagaano okwatula obulokozi si kutamiira tekutamiiza tekuliko overdose yes tekuliko overdose yes osobola okwekolako bakayita renovation okwerenovatinga mu mutima musumba ndooza otubuuziza esebo
tulina kye tusoosaawo nga crusade yaffe eri abantu bannange mbasaba twongere okuyimirirako nange abayimiridde nange mwebale Mukama abawa omukisa era nsabira ebyenfuna yammwe biraba omukisa buli alina ekizibu Katonda akisisinkane nsaba era nkyayongera okubasaba okwongera okuyimirira nange ku lwa crusade tugenda Masaka tulinayo kyenkana kati wiiki emu kadde kaweddeyo yes tugenda nga 6 November so mbasaba bambi muyimirire era tuyimirire enamba njibawe agala okusupportinga ku crusade Masaka agala okuyimirira ku crusade ye Masaka enamba eri 0708 39 4501 ereta amanya gange Ronnie Kalungi esebo okimanyi nti nazeeko ku kyaki Musumba ondaze ebifaananyi ntidde natuuse ku kyaki Nakasajja kati wabagaye nti wabagambye otya eri yandabye naze kulaba Musumba waava oyambuka bwoti entuka ne ku posta nga Musumba wano waava esebo nenjikuma nenzire ewaka naze kukubaka Bayibuli egamba mugende mukette ensi nagenze nenketta bwegamba dada nagenze tekalimu ako ketesi mwekali tata ndi munyiriri kuta omanyi bagamba mbulira gwoyita naye nkubulire so yagamba mwabali baba chusa nasese nejo mwabali baba chuka ate nzakuli mawe olaba wanedda kasoli bolaba asobola okugira ku kibugumize kine kyemabbali olwo nagudde mu kisiku muli wakati anti mba naguba bugubi nze abuuza nemmanya kuba ebiseera ebisinga mbuuza nze byenjagala ommanyako naye ne biyamba omulala atabuuziza n'akyuka maama nze nga ndi kikona akyatakyuka so tuina nga 7 December mwenna tubayita awo ku Fidodido ku Kampala Road tugenda kuba tusabira eggwanga omanyi Bayibuli etugamba okusabira ekibuga kati eggwanga lyaffe bwe tunaalisabira ebimu ku binene ebijja tebijja tuyisa bubi n'abaana baffe so tusabire tugenda kubeerawo awo ku Fidodido essaawa 8 ez'emisana tugenda kuba tutandise naye tugenda kukumba okuva empererwe taata kubigere esebo paka mu kibuga naye abasigadde mujje mutusanga awo abanasobola okujja naye abaagala okutujoyininga mujje ku kyaki kwolwo tusimbulaawo tulinye mmotoka tujjaawo empererwe then tutambule tugenda kutambula tusaba tugenda kuba tutambula nga tutendereza tugenda kutambula nga tuwamba ekitundu aba abalalu atambula kukuba nti abavubuka kati babanywedde ya busego mutamba Yesu mulungi Bayibuli egamba nti ebigambo by'omusalaba busirisiru eri abo ababiwuli abatakyukanga babitwalanga bya kisiru naye Bayibuli egamba nti ge maanyi ga Katonda ekigambo ekikwatagana n'ekigambo kya Katonda maanyi vola nkubiriza abantu tusoma Bayibuli kuba mwakafaananyi nga ndaba Musumbawo natambula mujje mulokoke Yesu abayita mwena toyina eddoboozi osinza wa Mukama anyway basabo ne bannyabo olunaku olwaleero tulina ekintu kye tuva kiyalingako ne Musumba Ronnie n'agamba nti enteekateeka z'amaanyi eziyinda mu makanisa agaba Nabbi Wo'bulimba so nga bwe yeeyama okujja kubuulira amazima nate azakutangaaze kuba buli ntakira afuna okwolesebwa ku ange ate nga bangi tubula olw'okubulwa okumanya so agobye bumale ndoza Musumba tandikirawo wennyini sebo olunaku lumu nga tutandika taata olwokutaano luno ku kyaki tulina overnight tugenda kubeerawo olwokutaano olw'omukaaga ne Sande tugenda kubasiiga amafuta tugenda kwegayirya Katonda olw'obulamu bwaffe akyuse obulamu tutambule nga at least abantu ekifaananyi balaba Katonda tusobola obeegattako okuva mu bitundu ebyenjawulo era nammwe mbaniriza taata abbe appointment yiyeze ku mpewo Friday eno ng'ennaku zombi zigenda beera mmeka kuba leero 21 esebo gattagattamu 26 kakati taata Mukama yanvuga n'antwala ku kanisa emu mu kibuga wano era ekkanisa eyo mu buli wasigiyingirangamu naye ngimanyi kubanga n'abantu benfunye abaze mu counseling ababadde babeerangayo
kyembagamba oba kyenali njogeddeko kyennyininyini kyebalabayo bajja ne batestifying yes ekiri mu kanisa gyotagendanga kiri mu spiritual realm eggulu lyanvuga ne lintwalayo era nzijukira olunaku lumu omwami oyo yali ampambye yawamba omwoyo gwange mu kisenge ne mwekuba ekkubo n'enfuluma tuvire ku ntono olunaku lumu nga bwomanya akaseera akakawungeeza awo ogenda kusaba biki kati we nali ntudde ngenda okuwulira nga omubiri gwange gutandika okugjamu ebbugumu netandikwa omubiri nga gujjamu ebbugumu nga wabanga amasannyalaze agampitamu nga bwe nabagamba luli nti bwe mba naalaba ekintu ebiseera ebisinga nga kinene banzigyamu omwoyo kakati wabawo amasannyalaze agajja ne gakuyitamu kakati amasannyalaze ne gampitamu ngenda okuwulira ng'omwoyo gwange gunvaamu ne bagutwala ngenda okulaba omukyala oli gwe nalaba nga ntambuza abanga mu foomu y'akatimba nga bw'onoogamba nti ono omukyala basoma amawulire ono omukyala yatemye omwana we kati omwana we bamutadde bamuteekako akantu ako yes bwatyo bw'ali tosobola mutunula mu maaso n'omutegeera bw'oti naye nga bw'oba otambula naye owulira nti mwoyo waani wa Mukama okitegeera otya nti mwoyo wa omwoyo bw'oba oli mu mwoyo oba mu nsi ey'omwoyo tegulimba nti ne mu nsi y'omwoyo sitaani ne bw'ajja tasobola kwebuzaabuza omumanya tekitwala eddaala musumba tekitwala ddaala taata kubanga omwoyo gwo guba simaati nti kyolaba mu nsi y'omwoyo nti guli muti wano mu mubiri osobola okulabanga omuti naye mu nsi y'omwoyo nga mu nsi y'omwoyo egamba ogumusota era nawe nogamba ogumusota kyovala abantu bangi baloota abafu oloota omufu nozuka noga kale namuwadde sente zange okumanya kujja kubanga omwoyo tegulimba kati ngenda okwekanga nga nzize mu kanisa emu nyingira ninnya amadaala neetoloola ekkanisa nga ndaga wano waliwo kino nandaga kino nandaga kiri nandaga kapeti ya green nandaga byonna waliwo ebyogamba kino ne kino osobola bitunogolerayo nti nalaba kino waliwo we batundira ebintu kabanga katale waliwo bye batunda ebintu futusi bazambaza futusi ezo baba bazambaza amaanyi ag'ekizikiza to the extent nti bw'ogirya tosigalanga ggwe bweba apple tosigalanga ggwe bw'oli ekukyusa nekuggyako amazima g'omanyi ne bakuwa okutegeera kwabwe ng'omusumba buli kyayogera kyonna olaba kituufu ogamba emme buli kyayogera ne bagamba kati kwata engatto yange giwunyemu ogenda kuwona ng'owunya mu ngatto ya musumba ng'okawunyamu zino we babakomba ebigere afuna omukisa obwongo bwawanyisa obwongo babukyusa abantu abo bali mu makanisa g'Abannabbi Wo'bulimba babataddeko akatambaala ku maaso tasobola kulaba nti kino kibi byonna byalaba omukulu byayogera bituufu kubanga nabagamba taata nti buli muntu yenna ayimirira mu maaso g'okwogera naffe abali wano abali mu kutulaba kati waliwo enseke ezituvaamu ne ziyita mu intaneti ne ziyita mu kamera ne zigenda mu intaneti ne zikonectinga n'omuntu oyo ali e Dubai ali mu kola ne zimuyingiramu kati kyennina kyali mu kunywako feedinga directly kuva woli yes kyanywako kitegedde taata so bwe kito bwe kiri era ngamba abantu bano mbeera mwegendereza ku biki by'owuliriza ekkanisa yobuuza Mukama ne kanisa ntuufu kubanga abantu bangi muli mu bifo mutalina na kubeera ne musumba wemba olwedde naggalwa obwongo bw'obudde obubuuza Mukama nti watuufu ndi bufuna yadde obeera waggala obwongo wabaawo akaseera Katonda waayogerera naawe mu birooto ng'agamba naye wano si watuufu okimanyi bw'aloota adduka mbiro wa musumba oyo yennyini amuvuunulye kati omukisa gubawo omusumba omudaivatinga paka mu ango mwayagala no kati kankubuulye taata olumu kangeze omulalu omuntu yenna nga mulalu aba connectingidwa mu nsi etalabika na maaso kyovolaba omulaba yeesesa omulaba olemulabeko omulalu walonze benasanga erugazi ng'omusana gwaka mungi nnyo omu n'agamba munne n'agamba munne tuve mu kasana tujja ggwe eddalu tewakana baali balalu nabawulire naga akasana kangi tujja ggwe eddalu kati obanga ffe balabanga abalalu nga bo be balamu
bamanyi nti enkuba etonnya akazaala kanyina enkuba kyetukola abalalu babeera connected in a certain way nesebo agati taata baba connected nti alaba byotakola ki byotalaba kyovula bomugamba nomulanga gaba vaawo nye kusamba aba agambani aba mulaba kati akulaba nga gwa tategeera ate kubanga ensi ye ey'omwoyo oba obwongo bwe obw'omwoyo buba bukwatiddwako nga ali afu naye afuna akaseera akatereeramuuko zigatta ne ziddawo kati ye muntu ali mu kanisa z'Abannabbi Wo'bulimba olunaku olumu agira naye musumba kino ekyawandiikibwa engeri gyakisuliseemu naye wekandeke musajja wa Katonda bayibuli etugamba kwoyo n'akita n'amaliza nga azzeeyo kati agenda gyokoma okugenda mu mazzi bw'ogenda ku nnyanja gyokoma gigenda ebuziba gyokoma okubula kati kanisa z'Abannabbi Wo'bulimba gyokoma okwagala omusumba gyokoma okuyingira munda mu musumba gyokoma okubula abantu bangi taata abatandise ekkanisa olwaleero lwakwaka najjakirizi nga bw'ogamba nti abantu bangi abatandise obufumbo naye olw'okuba alabye gundi alina omukyala tamanyi biki bibaayo tamanyi vulugu abeerayo tamanyi nti obufumbo byakulwana si byakusaaga si byakutuula nti bali mu mirembe bali ku nkato kati oli ne yegoma naga olaba gundi naye alina omukazi olaba Mr. Abai alina omukazi nange kanfune kitegeera ne bukya ku makya nga talina sabbuuni waliwo sister eyayogera obujulizi buno n'agamba nti yayagalanga nnyo okufumbirwa era ng'alaba abaliyo ne basisita be nga bali mu bulamu bulungi kumbe babikkako bwe bajja eno mu bantu oba abantu bakyadde babikkako balaga akafaananyi akasufu asobola n'okuva eri mu kisenge ng'amukubye eŋŋuumi n'agamiramire n'asirika omulundi gumu najja wano bwe mumala okuvawo naga tutandikidde twakomyewa ne baddamu ne beekuba so bwe yagenda mbufumbo bwe yafuna bulaza olunaku lwe yasooka bwe bamutwala ewaka omuwala omulenzi we yali abeera mu kazigo agenda okutuukawo omulenzi n'aleeta kiro z'omuceere kiro zakawunga kiro 3 n'aziteekawo n'aleeta ne kiro 3 ez'ebijanjaalo bwemuwala n'asooka agumaagumamu bwe kaggwawo hanemunu bagikolerawa nga bali aki bando kawunga na bijanjalo bando bwaba akyali awo kaweddewo nagamba Mukama weebale kaleete ku mucere n'ebika by'emmere ebirala n'aleeta akakiro 10 kakawunga ne kakiro 10 k'ebijanjalo bayita advancing promotion from 30 kgs omwala n'asenkana nze wano n'omusajja agenda kunzita ani gw'olya ebijanjalo mweri ababuuza sabbuuni mulye omunyo tamuwute mulenga mu mazzi kitokota esebo so omwala n'adduka mbufumbo nti ekiri mbufumbo kitokota si kisaanikire kati naye abantu bangi olwaleero abalowooza nti mu kanisa mulimu ssente ne batandika byebimu kubikola Nabbi Wo'bulimba n'atandika ekkanisa kati oyo aba mwangu okumanipulatingibwa oli aleeta ddiiru nze nina omukyala yajjanga alese eddiiru ya buwumbi mu kanisa naŋŋamba nkubulye musumba ŋŋenda kuyimirira naawe nansomeramu nga byonna mpita buyisi naye Katonda yali agamba ki naŋŋamba oyo dduuka totunula amabega bwe namuweereza message yampeereza message ku WhatsApp nangamba genda simanya yangamba genda Magombe yankolimira sebo mbu yangamba genda Magombe simanya bankoleyo yankolimira sebaawo ngo oganyo tambulya ku nganyo kola okusayininga naye endagaano kati bwabanga one yatandika olw'okwagala yatandika ekkanisa olw'okuwulira nti akyagala bwagazi amaliriza bamuinitiatinze naye jjukira nti ffenna tunywa ku taata afuga ekkanisa kati taata bwabanga ye musumba oyo bwabanga avudde ku mulamwa n'agenda watali watuufu nammwe mwenna ekkanisa yonna mwenna munywa ku ekyo ye mutwe bw'asula mu busaba kankubulyeko bwe nsula nga neegasse n'omukazi nga siri mufumbo bwe ngenda enkeera katuuti nga seetereza na Katonda bwe ngenda enkeera katuuti nfulumya
okwaka n'obwenzi obukadde n'obukadde kubanga mba nyambaziddwa abantu nabo ne batandika okwaka. Yes, oyo ayimiridde mu maaso go kyova tulina bagamba abantu nti abayimbi buli muyimbi bw'awanika omukono n'agamba gamba abeeyo n'owanika naye n'ogamba abeeyo n'owanika omukono ataapinga naawe. Yes, no receiving okuva ku ye nti oba onywa ku ye direct. Tuddeyo mu kanisa musumba osoose olabe aw'ebibala. Ndabye ebibala, ndabye menvu, ndabye ebintu bye batunda n'entambula. Ayinamu akasenge nga kake kasika kwegayirira Katonda. Bw'omuwoza musumba agenze mu kwegayirira kumbe agenze kwongera kuzza ndagaano kino kye baamuwa akizza lumu eyalabika erimu emisota saagiyingiramu kati mba ntambula nvaayo musisinkana mu mwoyo nangamba okola kiwa nampamba omwoyo nga noonye ekkubo wenfulumira nga siriraba nga ntunuulidde butunuulizibwa ati yambuza okola kiwano tebyakomaawo ngenda okulaba ekkubo nga lyekuba we nali ninaanye ekisenge nga nfuluma ebweru nga nzira ku kolansi nga omwoyo gudduka paka we nali ku buliri. Kanisa eri kumpi ne kolansi kati abantu bali kuteebereza sijja kirwako nnyo se twagala leeta mibunyo tonegagobye walabayo ebyo olala ngenda okulaba nali ndi mu kusaba ntudde ngenda okulaba nga banzija mu mubiri nga bantwala nga ntuuka ku kanisa eyo yennyini kubanga ye mukulu mwe ngituukako nga abantu bajjudde mu kanisa ejjudde nga ne wabweru wonna wajjudde abantu nga bangi nnyo akati eddoboozi ne lijja ne liŋŋamba Roni weetegereze ne neetegereza ng'abantu bangi naŋŋamba ekkanisa yange eri mu muzannyo ekkanisa yange eganya okukola kyerina okukola naŋŋamba Roni muli mu muzannyo nange nangattiramu awe mu miggo muli mu muzannyo muganya okukola kye mulina okukola. Bano bannabbi b'obulimba bali equipped. Number 1, baba wadde sente emagombe, baba wadde obugagga emagombe, baba wadde fame, balina amafuta nti ogenda ekigere ne kiwonerawo. Okitegeera taata ayongera okukwata kukumira ebyamagere ebirabwako bakola ebyamagere ebiri magical nti olyaze nebbwa ne libula. Kushegera tata nawonerawo now and then ku sport nangamba nti naye mmwe mukyebase ekkanisa yange waki yebase jukira ekkanisa tetwogera ku bizimbe twogera ku ggwe njogera ku nze yeekalo ya Katonda entukuvu mwatuula omwoyo omutukuvu mwatuula nangamba nti ekirala bakutta abaana balina abaana baabwe batraininze nangamba nti ekkanisa mutraininze baani ani gwe mutraininze agenda okukola ani gwe musupportinze amakanisa gali mu kibuga ano galina sente empitirivu niyo oli nga tasobola kukwata ku sente ezo ayamba obuweereza obuli mu kustavinga mu byalo abantu balina sente empitirivu avuga emmotoka atambulira mu bugundi buno obugira kulukulu obudde naye nga talinaamu yadde endowooza nti ekkanisa ya Kristo ekkanisa twazifuula zaffe nti ekkanisa yange kino kifo kyange kiri ekifo kyange kati ekkanisa zikwatiddwa olw'ensonga ababadde nga abakulu mu buweereza balina ku ssente baganya okuzita n'okuyamba omulimu gwa Kristo nti ekkanisa tuli mubiri gumu nti omubiri ogumu akagere kano bwe neekoona wali taata nondaba nga neekoonye ffenna tufuna obuzibu amaaso gakaaba obwongo bukitegererawo ne busindika sigino ku maaso n'entandika okukaaba enyindo akamwa ne kasama ne kaleekaana n'owoola n'otuula wansi akabinolo kakoze eki kazze n'otuula n'osiita ebigere nagyo kitegeeza omubiri gukolera wamu nti tulina kulumibwa lumu naye kanisa sente z'abalokole oli yagamba sente z'abalokole nze nazivaako
Tondetera bizibu. No yogera koko yogera tumanye. Tondetera akasereza ko inazivaako. Abantu bali mu kugamba nze nfunira muwa. Ne kanisa nyingi nagenda keyo mu byalo. Nagenda ko saidi zende seyo wansi. Nesanga ye kanisa banenge kanisa zikute mu bina. Sawa yonna egwa. Nengamba ne kanisa ziri mu kibuga ezina sente naze nsaba Katonda bwanampa omukisa ogwo kanisa nja ziguliranga ebyuma. Anti mugulira ziri mu branch ya mwenti bano branch ya Rise goroza nedda sebo bokuba kuyamba omubiri gwa Kristo tulina kukolera wamu tulina kuyambira wamu kubanga ebiro biweddeyo abantu bakimanyi bano nti ebiro biweddeyo tuve mu muzannyo kanisa eino okuzuukuka neraba kyeyina okukola kyovulaba Mukama ngamba nti gamba abantu bange gambe kanisa yange yegatte ayagala twegatte ayagala tubeere wamu ayagala tubeere mbumu bwe tunaabeera obumu tujja kugasa kanisa eziri mbyalo neziri mbibuga bwe tunaateekeka kati kubamu akafaananyi olwaleero taata nga tubadde bumu olwaleero kanisa ya Uganda y'abalokole ne twegatta olunaku lumu ne tugamba tugenda ku Square netugala tugenda Nambole netugala tugenda Nakivubo kanisa abantu bonna ne beekuŋŋaanya tusobola okukabirira Katonda ebintu ne bikyuka eye kanisa nga yegasse oyinza okutya kati njagala kanisa yegatte Katonda kyayagala bweneegatte genda kufuna amaanyi bw'oba okuba famire jawukanye mama ne taata bawukanye mama mugambe ebigambo birala ne taata mugambe ebirala mama atandika okuyiga obwa komando emmere asooka kugiwa baana sooka olyeko tolaba temuli butwa oba omaze ogiyiwa famire y'abanno kati kyekyo kye batukola setaani atukuumidde embusibe obu bwennyini taata ne Mukama atugamba okugolokoka ngenda okulaba ekkanisa eno eya Nabbi Wo'bulimba ono nga bagita erina sente empitirivu bagitaddemu sente nnyingi olwo n'atulaba era nga naye awaayo sente ze basonda kati ne branches zonna zaakola abaana bonna baataddewo bali mu mukolera magombe olw'okuba ki sente so kyeŋŋamba taata ekkanisa zino Mukama yazimbikulirako nandaga biki bye bakola biki ebiriyo naye nga kyayagala kyekino kubanga abantu abaliyo Mukama abaagala ndi ekkanisa bwe tunakyusaamu mu mbeera gye tutambulira ne tweyagala ng'ekkanisa ne tuteevumira ku butuuti ne twetereeza ng'ekkanisa tugenda kukola ebinene Katonda agenda tuyiwako amaanyi ankubulyeko abayigirizwa aba Mukama waffe Yesu Kristo yabagamba ng'agenda nti temuva mu kizimbe ekiri ekyawaggulu paka nga mujjuziddwa yalina okubagamba bakuŋŋaane wamu kitole yandigambe Petero genda oddeyo olunde ebyennyanja oba ovuba ebyennyanja mwe muddeyo mulunde mwe mugende mulime naye yabagamba mugende bonna ne bakuŋŋaana wamu kubanga ye Katonda akkiririza mbumu tewali mulimu Katonda gwakola nga tagukoledde mbumu buli wakola n'akuyamba n'abaako connection gyakuwa mubaamu omwoyo omutukuvu Kristo Yesu abaamu ne Katonda babeerawo buli wolaba omu gubbo manya bonna weebali mu kifo so Nabbi Wo'bulimba bali equipped nnyo omusaayi mungi bali mu kuguyiwa ssaawa zino bali mu kwekwipinga bongera kwambala amaanyi n'ekkanisa tuli mu kwevuma tuli mu kuseka byabufuzi tuli mu bitategeerekeka naye nga tulina okuzuukuka taata tulina okuzuukuka bano Nabbi Wo'bulimba balina their soul agendas batuukiriza nti oba njagala kwegaggawaza oba njagala kufuuka amaanyi mu nsi oba balina omulimu ogw'amaanyi gwe batambuza ogw'omumpembe kati kankubulyeko taata nga bwe nkunnyonnyodde wali nti abantu bangi balina okubeera abaweereza naye ne bapapa kati bw'opapanga n'ojjula emmere nga ebadde emmere ennungi tooke na muceere naye nga teguyidde ebiddako obitegeera emmere ennungi naye egundi teyidde teri agenda kugirya kubanga egenda kuba teyidde kati waliwo omuvubuka yali muweereza mu kanisa emu awe Kasangati kati nga buli muntu yenna amulootako ebirooto ogenda kubeera kino ogenda kubeera kino bane nakulabye ng'oyimiridde mu bantu bangi obuulira ng'oli musumba kati gye byayongera okusawundinga mu matuuge bwakya ku makya n'agenda n'atandika n'ava mu kanisa n'atandika ekkanisa mu Kasangati
bwagitandika kanisa nejjula ng'abasabira ne bagweri olw'okuba nti ekiseera kye ekyokuweereza tali tekinnatuuka nga tannabakula amafuta gaamwettira gaamukola gatya yayagala ono n'ayagala oli kanisa n'agiyiwa ye kennyini n'agyeyiira nadda ku zero paka kati waali nti yaddayo mu kanisa mwe yabeeranga kati asha okitegeera nti bw'ogezaako abantu abasumba abasinga abavuddeyo nga bapapye bamaliriza bagudde abajjudde ebitayidde bamaliriza tebatuuse tebafuuse kye balina kufuuka so byebikola bannabbi b'obulimba abala beegomba olw'okuba ndi musumba gundi naye ayogera ojja balaba wano bajja kujja beegomba olw'okuba njogera bino ebyensi y'omwoyo bajje bulungi nnyo ayogere naye nga byayogera talina kyakola ki takiinako mutwe na yes talina kyayinako omutwe na magulu amalirize bw'ati ng'akirimu amalize ng'aluguddemu so njagala kubiriza abantu bano abatulaba taata bannaye mbegayiridde banyabo ne basebo tuzuukuke ng'ekkanisa tugolokoke abali mu kanisa g'abannabbi b'obulimba bwe bagamba nti ekkanisa eri bweti buuza Mukama n'ekkanisa eno kubanga abali mu makanisa g'abannabbi b'obulimba abasinga obungi 9 ku 10 bagenda mu magombe kubanga ekibafuga kirala amaanyi n'amafuta ge banywako malala Katonda nasobola basaasira olw'obutamanya anti bagendayo ekirala ba agenti ba sitaani bazimbiba emirundi 2 waliwo batuma mu kanisa ate waliwo bazimbira mu kanisa kubanga omuntu nga bw'omanyi omuntu ali desperate omuntu alina okuyaayaana tekivanze bwe mba nnyiiza sister asalawo nkolawo decision ezitali solid omuntu ayinza okuba ali mu nnaku n'agamba oba ngende ewoono ye watuufu n'ayambazibwa kati Katonda ye tasobola yimaawo n'agamba nti omwana wange bamutwala soda bamuwabya bambitamanyi Katonda ayogera nabo we n'ogaana bugaanyi kiringa Katonda abavubuka bangi Katonda amugaanya omuwala omulungi muwala mulabika bulungi ayina akabira kakomeri naye nga ebirooto byonna byaloota ku muwala Mukama amugamba nedda oyo nedda kati ekyo kyayagala kati bw'alemerako gye bujja omukazi agenda kwenda akuleetere n'ebirwadde ewaka yes ogambe Mukama wandabula naye ng'ate gwakulaga nakatudde ali wali talina na bwali nga yamanye ekyo kyekikyo kyekikujjaamu kyekiggwana ndaba kitankolera pulinti muzigo waliwo omwana eyaŋŋambe mbusoda njagala musajja mugagga ne mubuuza bannyoka abaavu boogenda balekera yeri eyagaliza ekibi musumba era abazadde ku mboozi eyo abazadde bano omwana atuuka okuleeta omulenzi omuzadde n'amusaba ente 7 naye nga bo mukwekwana beekwanira mbitooke nakumberenge n'alemerako ssebo naye nga abaana bagenda kukola butukuvu nabutuukirivu omuzadde n'agamba n'akanula eriiso nze njagala ente naye nga yi zaali popokooni ye yambuuza weevuga ne mugaba ku myaka gye nnina taata w'emmotoka yali agirina oba nakati agirina nti kati tagirinako endeka nemugandeka ye yansooka ku nsi nakati tagirina nanyikyeyi mpozi ng'ekyamakanisa ekyo ina kyo kyakyogerako ekyabafere abannabbi b'obulimba naye waliwo questions ezimu ze mbadde njagala nkuwulire wano abantu bange ze batera okwebuuza oziddemu oba omaliriza kiri ekyabannabbi b'obulimba abantu babeere beegendereza taata bw'owulira nti ewagundi oloota emisota kanisa zimu kubonero bwe mufuna misota kubanga sitaani yaatuula mu kanisa eyo kati akabonero akasooka musota muloota eminya makovu manya ndi wakyamu musumba akukyalirako ajja mbirooto n'akulerako n'akukwa wangaeza okuba njagala nnyo wakyaweewa tebakkiririza mbufumbo dduka waliwo bano abagaba obuntu kasaalaba bakuwa waliwo omuntu sijjayogera netuna bizibu babawa suuka njeru weba onoosaba Katonda akukwateko yambala essuuka eno njeru etemagana eti abo twagaza ki mubeere bulungi tusinkane mu story endala ebibuuzo byammwe tugenda biddamu mbabayi xpotv to the world.